is the final channel binde no onako olwale okasoke na political update waliwo opinion pole tambula ku social media ngira gabobi waini akalulukano akaliwa gulu nyo ebitundu nkaga mu bisatu 63% nga president Museveni ali ku 27 e president Museveni ku 27 ali yakoze opinion pole eno red paper luli atukubira nga president Museveni ali mu leading factor nga opinion poll raga ndi asinga abalane bagabana obuddako naye katene fulumye raga Bobi Wine yali waguru onako lwalero Bobi Wine abadde mubende kansoke nkuweko what mubende felt like nga Bobi Wine jali Baganda bangi muzikiri zendogere na mwe eda chikatano zoka zoka. Kuwate tuino kweyo ngera yoyo tugende ebu tambala. Okusoka mumanyi nti kampeni za presidenti elisera emiaka jena jezibadeo baziwa emyeze nano musubio. Na ye mwami Museveni weya ulira nti waliwo mubande yesi mbiyo ya kia. Ibasala ntoto kulaba ngo kulonda bakusazamu kuba Museveni tachaina waka. Yagalo kola zamu ngere njawulu. Deputy President wa Western Uganda Madam Jolly Mugisha. Mama webali munongo mulimu wakora. Webali. Wabade Erushere. Museveni jasiruka. Mama. Niyaba atwala wabu kumba wa familia ye na rechiwiche twabadde ekazo nga chika yenayona je twabadde mu Western Uganda nga chika yensonga lwaki Museveni bwe yazze wano emityana yo yadde tasobola na kuyimubirira kuba talina kyabagamba ate nga abantu basinga okutya baana bato wano emityana kyawo zaake kakoli musajja ya ise wisi paka mubende meyatuse mubende meyeyo gedeko nga ye Museveni kubanga tacha ina cheyo gira kweke njini ya fuka chivumo meyeyo gede reagala kore la kuanga kubanga tacha ina chasugula kulimba banturu vanyumaru miaka sabi mwechani uweba seliko biki Cheyaze badaino kola kugenda kugamba bantu. Jibumula kubanga manye mubende.
wali abantu abamawanga agenja ulu Museveni to China chagamba bantu okuja ko kusiga obuchayi okuja ko geza ko kwa ula ula abantu era agenza bagamba yabaye bwe munalonda Bobi Wine kubanga abamu muli banyankole abamu muli banyarwanda bwe munalonda Bobi Wine bagenda bagoba mu Buganda alafe kambabuze omukyala afumbe wange Muganda meya wafe bwe tugenda okulonda wano Muganda deputy president wa National Unity Platform owa Uganda Muganda Saba wandisi Muganda Nubianiri Muganda Dani Majiki Muganda Kale no Yagalo pate geza baganda bangi Kimwami Museveni Tatumalira bude Sigena na mumalira kubude Kubanga ye arimu history Atefe tulimu future Manyiki buli wamawe raone bambega Yagala mumu huze Tiyenga tetuwa mugoba Omwami oyo bebali mbalwa na mulutalo basulanga mu nyumba ya jajjange omugenzi Yosefu Walakira abamu mumanye waffe magere baloze nyumba yange nungi naye ya jajjange yali ejikubisamu emirundi ena bagisanyawo kubanga yasuzanga bayekera ba Museveni naye kyannaku nnyo kubanga si wa mazima kyannaku nnyo kubanga ku myaka egyo kubanga kumia kejo pacha kuswala era abali awo muwagamu mugambe nti Kyagulanyi yagambye olabye n'obuswavu musajja mukulu era mumugambe nti Kyagulanyi yagambye olabye okwemuka ku myaka ekinaana bannange sazze wano kwogera ku Museveni Nazo wano ngabe mbagambe biye ali mu byayita tetuli mu byetugenda okutuukako mu biseera ebyo maaso bassebo ne banyabo ndi wano si kubanga nze nasinga okusoma ndi wano si kubanga nti ndi mwana wa mugagga ndi wano si kubanga nze nsinga okutegeera ebyamagye wabula ndi wano teyanza baba ndi wano okutikirira omuntu wa bulijjo abannamityana bingi bye twandibadde twogera mu abantu b'e Buganda bingi bye nandibadde mbagamba naye kubanga mumanyi obudde batuwa butono bwe batukkiriza kwogera n'abantu batuzindise eno wala nga balowooza temugenda kujja mubagambe muswadde ebale taata banange mwebale n'okutuwanga kasente kana kasente kemutuwage kagula amafuta ne tweyongerayo yemu ensonga lwaki tetukowa yemu ensonga lwaki tugenda mu maaso kati nga maliriza njagala mbategeeza ebigambo bino njagala okubategeeza ebigambo bino baganda bange obuyinza buli mu ngalo zammwe obuyinza buli mu ngalo zammwe Museveni talina buyinza ku bantu ba Katonda talina buyinza ku bannayuganda buli myaka etaano buyinza bukomawo mu ngalo zammwe ne musalawani abakulembera era abadde afuba nnyo okufufuka z'abantu paka Katonda we yamuleetera ababanda batasobola kale no njagala obategeeza ti wakati mubba kuba kyagasi wakati mbatiisatiisa mugume baana baffe mugume njagala obasaba muveeyo mu bungi mulonde buli kalulu keetaagisa saagala ogambe nti tuli bangi nnyo nze ne be sironda nedda twagala buli muntu alonde ate temukoma kulonda wabula mulukuuma akalulu kammwe akalulu kammwe ke katusumulula mu makomera ke kagenda okutaasa ettaka lyammwe eribbiddwa ke kagenda okujja abaana bammwe mu makomera be basibye ke kagenda okufuna obwenkanya obwabo abaana be batta buli lunaku akalulu kammwe mikwano gyange manyi nti ebirala mubimanyi bingi nnyo nabokalwanga jabibagamba ebirala baagala jabibagamba ebirala zaaga jabibagamba ensonga lwaki nzize mbadde njagala mundabeko face to face mumanye nsakowa era njagadde mujje mumanye yokufaananako nammwe nange Museveni simutya
musajja omukulu bwatyo atandise okwogera ebitakwatagana nga mumanya gamuwugumye. Kati njagala bategeeza mikwano gyange tugende maaso nga tuli bantu balamu, tetukkiriza abantu abali mu biseera byabwe byayita abalina future yabwe nga bagiyitako dda otumalira obudde mikwano gyange. Musigale nga mwagalana, kube oli wa ggwanga ki, kube ng'oli wa ddiini ki, kube ng'oli wa kikula ki, twe bannayuganda ab'omulembe gwaffe twasinkana twagalana, twasinkana twegasse ebituluma lye bimu ne bye twagala lye bimu, twabasiganya dda tukolagana. Aha, oyo Bobi Wine. Kati wano we mbuuliza gwe opinion poll gyogerako ki, nabawa eri yali eraga nti President Museveni ali waggulu, ne mbagamba mulonde. Nkyabalamu video wiki ewere mbalemu ngambe kati da final channel yakoze opinion polo yino n'olunaku olwaleero mbasaba mwe mulonde, muddemu mulonde wano mundage opinion polo eyo nsobole ogifulumya next week okuva ku final channel ngambe based on the research wano ku final channel opinion polo eyogedde bweti andoza yoyo Bobi Wine olunaku olwaleero waliwo n'omukyala ono bannayi mwagala Bobi Wine naye waliwo omukyalo ono bannayi nagudde katambi kano ne ngamba omuntu nayagala n'ekipande omuntu ono ngaaba ayagalwa nnyo sibya bino ebirumba abayaayi ndowooza kano ke bajjamu okuyimba oluyimba bebino ebirumba abayaayi Tombuza ni muyaye nze Justin nanyimbye kayimba mbu byebine biruma abayaye akatambi kano engeri gyakakozeemu ndoza ne final channel erume abayaye kubanga katuli mitwalo 10 esawa yonna tugenda kuba tusaba tufune awadi yaffe tulina bulinzi wali tuweze olukumi kasitola bako 10 plus 10 ngomanya awadi erimu kubo ejja kankwe ka video kano. Hello guys, my name is Kunda Fan Channel. This is the Fan Channel being the known as Zanello on UB. Zanello is kwagala nyo, wati tusako mauli ne malunchi, no wimbo ulo, njo wimba wumbo wangala nyo. Chola wange chiroto. Nyongero kujukiza nti Happy First Give a Smile Project tugenda jida mundo was after Christmas kubaka dinafe bitu sobede Friday ye Christmas Friday tosobola genda ngozunga ngogaba bintu ateba bifumbi nafe tulino kubako ne family zaffe abantu baffe nabo batulabeko inzoza chenyinzo gamba naye neba zamwe na abawagide final channel kweze mitwale 10 neba zamwe na abakomenti nga mwe na abalaba ne ngamba bannaye mwebale nyo kwagala da final channel. It is the final channel being the no, I'm out.